Kukulisa enyo mkumula mkwa feo vale kuwa mlabi mulunji. Tucho alimbo aise, na mkulu umaru, haba njo mwana. Babala abala mwaga, nchu mwana unu, aine miaka habili mugumu. Nejukira, kusinzira kusimateka wa Uganda. Kuya bacha alimwana, na yata wabata niso kubanga asobola n'okulonda obambala nti muntu mkulu. Aha, Bruna diagamba Rema. Twalire tata we Lema olw'obusungu obungi yakambu wala woli ze biraba biraba yakambu wala nakambu ali omusajja olimba bulabula kati nenvawo nenzirebo eri ku mirimu gyange gye nali nkola mucho aleko otanudde olutalo notambula n'oge omusajja oluvannyuma neyanjulira nangambu olaba ze byabakazi mbimanyi bachanga abaana yajjanga jendi pozi nga jane joli naye nganze bwenda byo omwana omwana ono si wange oli musajja munnange omwana ono uwonze omukazi ngenda mugamba akuddiza omwana wo kuba yali muvuka fenanga tuli bavuka owulidde kuba twasambangako naye omupiira naye nga tesimanyi nti ye yazaala mulema ki ye yali ayagala lema nga tusheyalinga omuwala kati ne tubeera bwe tutyo lema n'avaayo n'adda mu katale nga bafunye obutakwatagana nani ne Ronald. Bwe yajja wano yasangawo omukyala ali awo mwannyina wa Ronald ali awo omukazi atunda muwogo. N'amugamba omusajja anesibako omwana siwe bulabula. Ko omusajja omukazi naye yatwala obudde oyo omukyala oyo atunda muwogo awo. Andabi era we yandaba najja gyendi bampita ne bantwala wa wali mabega wali mu zoni eri wali kimombasa wali kimanga wali nga waliwo baganda baabalala ne bantuuza ne bangamba naye twagala okukakasa ekituufu omwana oli we tumulaba lema yinza okuba yatusibye omwana naye omwana ono alabika wuwo ne mbagamba mubuuze bulungi naye ng'omwana wange lema namwagala omwana wange okakasa otya nti omwana wo omanyi n'abasajja nammwe mwesiba ku baana abatali bammwe okufaana n'ogambya mufaana okufaana okusobola okuba nga si Luganda fe ebiseera ebisinga obungi kuba lema omulundi ogwasooka okujja gyendi yasooka n'ajja gyendi n'angamba ndi mu nsonga z'ekikyala n'agenda nambulira n'ennaku z'agenda okuvaamu ate era ng'abingamba linda amale okutereera bulabula emuga wonti kati wali wakaita wiki ebyo lemera najje waka nga omanye byabavuka kube waka naisi nayo mukazi era nimbira naye nenkera nadda nabanga buli lwavaayo okujja okuba mutumye mukatale okujja mukatale nga ata atambula najjawa jendi siwe waka nga tokola misana sikola nakola lwaggulu kuba nabeeranga yemisana lyonna nga nkola lwaggulu omulinzi nga just mbeera kwetereza mu nyumba nga omanya abawulu kuba nkedde n'enkola era engoye mbaani n'ozooza ng'olumu ansanga ndi awo njoza engoye n'azinjolezaako owulidde n'ayoza engoye ne tubeera naye waka ne ngula ngeri gye nali nfumba ebyokulya ebyo n'asiika amagi awo ne tulya naye nga tuli naye bagamba nti omwana wo kubasenga abeeyita basenga batwese bannyina ba Ronald bangamba naye omwana ono si waffe ngamba mumuzule ekituufu naye ng'omwana oyo wange nze njagala lema atambulire ku mazima nga we twali naye nga tutambula nga twagalana omwana amumpe kati Ronald waalwala akola eddaame mbu kugamba ebigambo ebyo era ne twese mu kumusitula okumutwala ebusoga gye baaziika Ronald tebaamubalanga mwana wa Ronald oani ya bigambi abagenda okuziika bacho bagenda okuziika ate nga mwana nkolera wamu bangamba Ronald yafudde bamututte muziika nze nkoma nga ndowooza okuziika kwa jjo soba yafanga leero ne bamutwala kwolwo olunaku enkeera waalwo nze mbitegeera luvannyuma nga wayisewe ennaku bbiri nzija mbuuza Ronald yafudde nti tugenda muziika abangamba bamutwala busoga kati lema asituka n'omwana ono amutwala eri gye baaziika Ronald ayinayo omwana w'omulala bayanjula oli ono tebaamulaga abaaliyo mu kuziika olwo lwonna oli ku lugambo ndi ku lugambo tugende maaso
Kati yo nti nga numba le manga mugamba mukulike yo mukuzika ani abigambi. Na ulide Ronald yafudde yakambuwala. Na kambuwala bubi nyonga omayo muto omukambwe nze wakambuwala mubira bubizi. Lwacho loza nti lema mukambwe. Anti atulira atulira amazima. Okutulira amazima kitegeeza omuntu nti omuntu wabanga mukalukalu nga atulira amazima sometimes atira okwogera ebyobulimba. Tayagala kwogera kitu. Oba omutya buti ngudi oyina mu okutyako nimba batanye ensongo gamba kambo. Simutya. Kuba singa nali mutya sandi mwagadde. Simutya. Naye fa abasajja ebiseera ebisinga obungi omukazi wasitula eddoboozi bwati. Abaami tutira nnyo obutayagala kuswala ku bakazi. Omubuuza ebya Ronald okufa kukambuwalira nga bwo. Kambuwalira. Ngamba ani abigambye. Genda ogamba bagambye babikubuulirira eddala byonna. N'ensirika n'enkima amazzi. Kati era mpulira lumazi nti baalazeeyo oli omwana mulala ono Ronald ono gw'abadde agamba nti nowe si we. Nga ngamba leema munnange omwana oyo waffe naawe omwana muleke. Ajje gye ndi mu banne era yatuukanga ekiseera gwolinayo abaana abalala ebyo ebiseera nali nina omwana omu Shakira nalina Shakira ogu nalina Shakira yekka nga gwenina yekka kati ng'ono wakubiri owulidde kati ng'abaana bange ate bonna nga bawala nga mbaagala bensoose okuzaala nga ndi muvuka olwo maama wa Shakira ali muzaawa. Mama wa Shakira ye. Ebiseera ebyo. Mama wa Shakira ye yali mukyale waffe. Okay, katugenze maasa abaana ina babiri. Abaana ina babiri. Nga njagala none era akole ki. Kati era natwala obudde ne ngamba naye nga omanye ebyabakazi bizibuzibu. Nagenda mukyalo ne mpita mukadde maama najja. Mama wange anzaalira dda. Talina njawulo n'ono omwana. Leka naawe. Omuleete e Kampala. Muleete e Kampala we yajja nga mugamba naye omanyi. Obulamu bw'ensi eno sibu oyina kafaananyi ka maama wo biri mu kyalo waliwo n'ekirala ekiri ewaka muleeta ng'amutwala ng'amulaga mukulu munne. Mukulu munne yali maama wa Lima Nazaalawo ye wayanjira basooke bakuyite Nazaalawo anti era olabye omukyala ng'ambye ye gwe oyagala omwana wajja n'oyanjula kaakati amutwale wa Nazaala twogera naye nga mulaga mama wange nga mugamba ne mama wange nga banyumya nga Nazaala naye amugamba omanyi omwana wammwe ate n'ekifaananyi ndabidde ddala ekifaananyi ekikyo katulindemu omwana w'anaaba akuze tujja bba omwana wammwe. Maama n'addayo era Leema n'asigala nga ajja gye ndi nga mpa omwana ng'amulerako kati wensi wempasa omukyala kati sookoleke akuwa atya omwana omulereko ate ng'ogambye baamuwa Ronald anti kati obufumbo bwali bufudde ate bufa butya Ronald yamugoba madamu nakacwa Ronald yamugoba ono ng'aganye okundeetera omwana obufumbo bwe bufa maama we nga asenguse wali wali ku St. Francis ajje wano emabega wa Kamalimali gye yali apangisa ne Leema yajja ne Leema ne babeera emabega wa Kamalimali awo kati maama tubeera naye awo obufumbo bufudde bwono n'abeera ne muwala we waka batuula naye waka babeera naye era nze nga nsigala nga nkola ki ngeri gye nali mbagulako ebintu abo era nga temukadde maama nkulamusizza naye nkulamusizza bwe ntyo ogambye nti maama wajja e Kampala asisinkana maama wale amukyali ewakaawo baatula ne mukatale awo twagala tuwumulemuko katono awo nti maama wauma ajja e Kampala asisinkana maama waleema mbu batuula mukatale kituufu naleeta maama ne mulaga mukadde maama Leema azaalira omukyala omulungi era mukyala omulungi wali bakwanjula era nali ngenda muwasa naye nga womanyi emuyina embavu ebiseera ebyo ebiseera nga byayala nga si birungi mukwano oba wali wegwanyiza yali anjagala byo kituufu ate nga mwagala nnyo bamaama batuula nga boogera era ne maama n'asitula omwana oyo Tracy gwayita Tracy nze gwe natuuma Hasfa n'amusitula n'amulera neyekebejja omwana agamba omwana waffe omanyi abakadde abo baabamanyi
Wamu mwino obubonero. Tubulina direct. Nga buliwa. Bonji. Emitwe ya feminine. Tuliba blaka blaka wetu tiera. Echidala. No. Uzange tunalaba tresi tunaganti. Omwami ono yalibanga aina muko kumazima ama tono tono tyaliko tuli kumulamwa mutwe minene muli ba black nenga si ba black nnyo ekirala ekirala era uno obunene bwaffe ffe tuli ba jimama munene nange ndi munene kati lusinso ngomana asobola okutwala obunene bwa ama kisoboka nakyo ki ekirala kyo kubanga oga mukadde yakwata mwana aga o guno musayi gwaffe kati ekirala ku mwana waalo sijja mwesi bako fe olabe engalo zino ziraba zino na bino katulabe engalo wa kamera sembe za tulabe engalo zino kufanana cheche njawule ne bigere kubane wojja mu twese bigere bye ne zijame byange te wali njawule ne omutunuli ya face yange ngazini ya twese te wali njawule owulite fete tu omusayi gwa fete gubula gwe buti Fwetu wetuli. Kati muna ange mukadde mama nga alaba mkulu munne nga boogera nga basibula gani. Era nga mama de waka agamba naye mwana muleka akule sigala ng'okola ki? Obawo buyambi. Wasigala obawo obuyambi omanyi abasajja mumanyi obutawa buyambi ne mwesiba ku mwana nga amaze okula. Nali mwagala nnyo Leema. Era nze nali nsuubira Leema nja muwasa. Nali mwagala nnyo. Watyanga okulemererwa okuwasa Leema gwe ng'omwagala nnyo. Yensonga lwazi kyo oze kutasa amakaago obanje omwana atali wo nzize kubanja wange size kubanja atali wange kuba Leema namwagala naye akimanyi wakubamu abakazi obalaba abamu bayina amazima omukazi osobola omulabirira emyaka 10 n'akeera enkya n'agamba abaana b'omuzaddemu tata ametayina ka